Abekitongole kya Private Sector Foundation baaliziddwa okutema empenda ku ngeri gye basobola okusulamu omutindo gw'ebirimibwa kuno ebisobola okuvaamu obuwongwa okubusikiza engano olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Ensinkano eno ebadde ku wooteeri ya Protea mu Kampala ng'okusinziira ku Dr. Victoria Ssekitoleko, amyuka akulira olukiiko olufuzi olwa PSFU. Bannayuganda bakyalimu omutima ogutayagala byabwe ebikolebwa kuno ng'awadde ekyokulabirako eky'abantu abakola ebintu ebivaamu obuwongwa okuli amatooke ne muwogo kyokka nga abantu babyettanidde. Obanga bajjajjaffe baakolanga kabalagala nga nakati akyaliwo, lwaki ffe abasomye abalina doctorates abalina ebyuma technology abagenzeeko ebweru tetusobola kukozesa kye tulina ne tukola migaati gisinga nagyaliwo dda kuwooma ng'ate tegitulwaza? Se nkubira buli munnayuganda omulanga nti bino ebyokwerondereza byetubatuva. Asonze ku bikyasoomooza amakolero amatono agakola ebimu ku bintu byetusobola okuva emitala w'amayanja okuli amasannyalaze agateesigika ate nga ga buseere n'ekitongole ekiwooza omusolo ekitagaba mwaganya kukula. Cost of production, cost of doing business, okukolera wano ekintu e Uganda kikyali kizibu nnyo. Amasannyalaze bagaseera nnyo. Oluteeka wakayumbako bw'oti n'otandika okukola URN etandika okukonkona mbwe eyagala musolo. Abamu ku bakola ebintu eby'enjawulo okuva mu ngano, eva mu matooke ne muwogo okuli obuugi, keeki, biskwiti, crisps n'ebirala batunuulidde ngeri gye basobodde okugatta omutindo ku bintu bino. Alternative nyangu, because abalimi b'amatooke abangi bantu ba bulijjo, ate amatooke galimiddwa mu disitulikiti nyingi za Uganda. Buli bw'ogenda ojja kusanga yunga balimi amatooke. So bwe banga batandise okukozesa amatooke at that mass of production, kijja kuyamba nnyo ensi yaffe kulaba nti amatooke becomes a commercial crop. Ne tumugula factory eno zino ezimugula, so ekyo kye kikulu ennyo. Then ku side endala olaba nti muwogo akyayinza okuyamba ku ggwanga kati okukendeeza ku kunkozesa y'engano. Bagumiza bannayuganda nti ebintu bisobola okutereera singa batandika okwettanira ebyaffe ebikolebwa kuno. Bawabudde kya Hang Project Uganda bataddewo ekifo bagenda okuyambirako abalimi mu kitundu eky'obukiikakkono bw'eggwanga okufuna amagezi ku nnima ey'omulembe n'ebintu ebirala nga kizimbiddwa mu disitulikiti y'Enoya era nga kitumiddwa Oluka Epicenter nga kirinze kuggulwawo. Kutwegaatako nga tutongoza ofisi yaffe oba projekiti yaffe endala nga tugitwala mu Northern Uganda eno Oluka Epicenter mu Noya District. Ismail Nsubuga ne Prokopio Sirumbe bakusakidde eggulire lino.